kenela minji nsawo kama bawangaze obawo mukisa nga wangaze jafibali mu Ibrahimu Isaka ne Yakobo nawo bawangaze obawo mukisa obawo kwagala nange kigambo kya leero bwe kibadde obawo mukisa mu kyonna kye bakola ninja emikono gyabwe abaana basome mukama twetaaga digulizi wano twetaaga obufumbo obutukuvu twetaaga mba minisita twetaaga mba MP muno mukama taata omukituukirize taata omuntu kimenti osooka n'okikola mu mwoyo n'oluvannyuma ne tukikwatako n'engalo zaffe mukama era tugenda okutambula taata omulungi nsaba bamalayika abatukuvu amba twetoole alatukulembera alatuveeko emabega era nebyo tugenda okukozesa mukama tubinyika musaayi gwo tutambule mirembe buli omu nga bwe yazze addeyo makaage nga musanyufu nga yeeyagala era ne festive season gye tugendamu okujjukira amazaalibwa ga mukama waffe ebeera ennungi wabeera obubenje bungi naye obwo mbugaana mukama tukuume fenna abali wano tuwonya obubenje tuyingire omwaka omujja ogujja nga tukusinza businza nga tukwebaza nga tukugulumiza nye mukama waffe yesu kristo mwana katonda omulamu nsabye amiina abampeera omukisa omuyiga yesu yanziza ssebo mukama ak'omukisa tetunnavaawo tukyagenda mu maaso mu ngeri